Webale kutekuumirako kadde kalipota embeera y'obudde ng'omwanyize kuteesa mili okugikutuusaako. Akasana kaaka nga mwetabiseemu n'ebire ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi, nga kino kiviiridde ku ssekinuunampewo asimbye ku sseguyanja Buyindi anuuna empewo empeweevu okuva mu ggwanga lyattu, saako n'omukubo gw'enkuba oguseguze ne gudda mu bukiikakkono bw'eggwanga lyattu. Ke kasana ke tufuna kano ennaku zino. Tusuubira okuzuuka n'akasana okwaka nga mwetabiseemu n'ebire ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi, ng'oggyeko eyo Arua ne mu Ggulu, ssaako n'eyo mu makkati g'ennyanja Nalubale we tusuubirayo enkuba entonotono. Amalya g'ebyemisana ebyo tugisuubira okukyukiramu ddala mu bitundu byebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale, ssaako n'eyo mu kikakono bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba entonotono, so ng'ate ebyo ekuvudde eyo mu bugwanjuba bw'eggwanga lyattu tusuubira akasana okwegenda mu maaso nga kaaka nga mwetabiseemu n'ebire. Ebbugumu erya waggulu tulisudde tuka ku degrees 31 mu kikakkono bw'eggwanga lyaffe ku 30 okuva eyo mu buvanjuba, so nga ate mu byebyolunguludde ennyanja Nalubale tulisudde okubeera ku 29 ku 28 mu kibuga ekikulu Kampala, nga ate tugenda mu nsozi ez'e Kabale tusobola okubeera ku degrees 25, yadde nga mu Kasese ligenda gambukako waggulu ku degrees 32. Bwe yali yagadde okumanya ebiri mu bibuga ebitwetolodde, tukugamba nti Nairobi ne Moscow enkuba egenda tonnyayo ey'oluwandagirize nga nebbugumu erya ligenda tuuka ku degrees 25 mu Nairobi, so nga ate mu Dubai bugenda kubeera bwa kikome ng'ebbugumu erya ligenda tuuka ku degrees 41. Madrid ne Rome bo bagenda kubeera nakasana okwaka nga mwetabiseemu n'ebire. Webale kutwekuumirako. Nze Kuteesa Mili ow'embeera y'obudde. Tulabagane.